we wano olina kubanga tosula wano. Naye najumbisema kirungi nsubire si kyekyo obajjukira twateesa nyumba gy'ofuya mulina okubamu kiigo ettoyi nga kuliko n'ekiwugo ekizungu. Nakku saagala ate okaluba ebintu. Nakugamba ngenda kukola ekyo kyensobola. Kiwulira. Nakugamba ngenda kukola ekyo kyensobola. Ekiba kiganye onansonyiwa. Okusonyiwa sandiganye naye gwe kyobumanyi njagala buli ekiri mu maka gali nga mulimu wange mwekiri buli kimu oba jiko oba foomu oba sowaani buli kimu nkyagala. Nakku oli mukyala. Ekyogezaako kitegera oli mukyala namba 2. Okitegedde ekigamba ebintu ebirimu eri enju tebisobola kulyamu eno. Olowooza nzireyo leka tojja kunsobola wandibuza nazizeewo. Kyogamba ebyo ebintu ebirimu eri ennyumba abantu bali eyo basula bubi balya bubi babeera bubi. Nyini ennyumba ogenda sula nga muwala wa minisita kitegeera. Nabasula obisaagala kamala ekyoba omanyi nze sirya bubi sisuula bubi n'ekyokulala sifumba ku muntu. Emanyi kyoba okola otwale ebintu mu nnyumba osooka ogyetegereze olabe by'onaaba osiimye by'onaaba tosiimye tujja bitegeeza tukwatagana. Naye ekifo kyo kyagadde okusinziira si wabi naye tulina okufuna ekifo ekirala nga apartment. kituufu naye esooka ogumireko mu eno osobole okufunira omulimu otandika okukola otujja kukyusa. Nakugambeko ndi njagala okukola nze byonna byogoba ekyokunfunira omulimu kyo kiveeko. Naye ati wonna gweyagala okubaamu n'akasente ako ojoge bulungi. Era bw'ozikola n'ozimpeera zibeera zange. Ekyani yakigamba? Ani yakigamba? Ekifo omuntu atakola ndabika kisobola beera naye. Omuntu nga tayagala kukola nze ndaba nga sisobola kubeera naye kuba ekisooka ndi musajja mukozi of course neetaaga omuntu nga naye mukozi. Kitegeera. Tolaba kuzitoweredde. Si kye ngambye ugambye olina okuba ng'okola. Weesonyiwe. Mbadde njogerako kintu kibadde kyankubadde kuteesa sigamba nti osanga gambye nti tutandikirawo ekyokukola. Omulimu kyekyo kyoteekeddwa okwogera. Kiwa. Yola baby. Olwo mutwalayo muteesa. Kozi nange kyeyogedde si kibi okukola si kintu kibi. Kozi mukola. Anyway. Mbona ekiteeke mu lawundi? Gikwate okiteeke mu lawundi sebo. Yes, hello my love. Nange mbadde wano nga nkulowoozaako naye munnange kuba emirimu. Bulungi oli otya?
Yedia. Okay, ngenda kuleta. Tewali kirala kyonna. Maila toyina kirala kyonna kyeweerabidde oba gezaako ojjukira ekintu ekirala kyonna like njagala mbireete lumu nzije lumu. Jukoma isa ni shaini. Oba nkukulyako ku video call nkulabeko. Ndi wano mu ka meeting naye basobola okulinda n'enkulabako. Okay baby, love you. Mwah. Wabulo mmanyiddwa n'omulala nga amakula amaaso ani obabalengera naye mukyala wange n'omikyala hani mayira mu maaso gange ate buzibu kitomumanyi kyogamba osobola okumpita hani mu maaso ge osobola nziramu Nakku kiki kikyotamanyi kati lindako oyagala mukyala wange akuba essimu gwe ngambe giteeke mulawudi nzimbadde sibyagiisa mulawudi kati oyagala akuba essimu mugambe nti gwe mutujju gwe ngeno ndi mu kibira ndi mubatemu ndi muki of course nze naye tweyita mairafu ate ng'okimanyi mujoga kati ojoga kati gagenda tekagafu bw'oba ng'oli wano mwene ennyumba eyange teri kuddamu kuwulira mayiraavu hani sweet baby ebyo byeweyogeza mu maaso gange ate n'ekirala omuntu yenna nga kkubidde ng'oli wano njogera naye sokose wali essimu ebbali ompulira bulungi omuntu yenna nga kkubidde essimu ng'oli wano simanyi okweta mukazi ogwo gijjeeko oba gifuula ebbisi okitegedde kati gwe senga onkubira nga ndi ewaka ofukozi oteekeddwa ogikwata ate logezanga notampita bebi ekyo kijja kuntabula gwogezanga n'okikola Nakku sokola lwaki okiwanvuyiza nnyo bwoti lwaki okitadde kweyo level kiki buzibu ki ndako nze nkulabikiranga meeting nkulabira tomanyi kyoli meeting tanankulabikiranga meeting kati meeting ewedde fuluma kansubira osaaga nkugambye meeting ewedde azini ewedde oti ate esente ozirekawo wali ku mmeeza sikulanga ofumanga naziteekawo alitodda Hello? Bestie. Kakati mbadde ntuuseewo okukikomera kyewangambye ekyokubiri. Naye ate ndabawo ebikomera bibiri kati simanyi oba nnyingire mu kiriwa. Waliwo akati peppeera wemba nnyingira Okay. Hey! Banange bestie! How are you? Kusanga. Oh my God. Banange mbonye kwenye mwenyezi lazima ngasitekile ebikomera biri ku mwezi ogamba kikiro.
Kale mukwano, how are you? Okay. Onyirira. Hey. Hey, whoa. Wow. Oh my God. Are you like for real? Nida. Like unsagisa. Calm down. Kakakana. Already. Oh. G. So to that. Like one wow. As in wow. Mkoleko. Oh my God. Sige na kubawa yetu. Look. Nzomia yeye anipanga. Nzami ndio kumifunga koti. Oh my God. Banange. Excuse me. Tunulazaawo. Ate ogenda nnyo kuba oyinza okwagala okusigalayo. Abantu balungi wabalaga nsiimye. Sintera kusiima naye mbutuufu leero wakoze ekintu ekyamagezi. Abantu ate ng'akyampa. Olaba kati nyumba nkyagulamu akameza. Lidako. Yes. Ajakuwa. Yes, tulaba wano wakyagulawo ng'emmeeza oba dining. You mean Michael ye yakuwadde bino byonna? Michael? Yes. Manyi abasajja ng'oleetaako. Kyova olaba ng'okyalira nnyo ebijanjalo mu ntula. Bakyakuteeka eri mu enzikota zammwe. I mean, mbadde manyi Michael yebbaawo like. Oh, I love it. Guess who? I just can't guess because Michael be mine. Guess. Okimanyi naawe bulungi nnyo ebintu by'okugeza nga sibitegeera bulungi. So, I got a boss. A boss? Chiwa. My best boo. Excuse me? Yeah. Like, Chiwa? Yes. Chiwa be mine? Of course. Always charm out. Kakati, What? What? Chimbeddeko. Kati, Jenny wanaategeera ebintu bino. Ki ekigenda okutuukawo andi? Ki ekiba kiddako? Ekyajja mikindekere. Wangi mama? Ezo simanyi zoti. Kale, nawe ebintu biveeko. Kyakulya ki? Kyakunywa ki gwe? Yoya teweeremesa. Okulyako nja kulya. Naye. Ekituufu kiri nti. Jenny tuba tumuyiseemu. And ebintu ebyo bitera kuba bulungi. Naawe okimanyi. Correct. Like tudde mu mazima agadda. Okimanyi nti kiri sensible. Ojagenda oli ewa Jenny oba owuliranga ofa. Kale obanga olaba n'okukisirikira ekyo ekyama nfa. Kwegamba nazze kulya. I mean, kyogezaako tegeeza nti abantu tetuyogereko ku mazima. Olwokuba ng'ogenda kumpa like the mere bwakulya. Okay, fine. Let's keep it as a secret. Kati tubireke nkuwa eki. Come on. Naturally. And that's all got to level tubireke. Yes, Yeah, mpacho olina kyonna. Kakirungi. Wakawekanye gwe nete ebyakabi. Oh my God. Ooh. Yeah, akutegedde. Sero kashayine Tudde wano wansi. Tetunafuna meza gambye. Bitegeera. Kale tuli ebyokulya tuleke tubyesale. Thank you so much. Yeah. Yenda esali Oh atabu. my God. Era ddala kituufu. Yesinga okwagala. Akitegera. Ekitegeera obwedde oli mu kuprepare. Kati gwe wasiye omusajja obulaku. Wangi mama. Wasiye omusajja. Nagwana abantu nagala. Waawo walungi. Era ovaawo ogenza okukula. Hey
baby. Let's talk about what? Come on. Babe, come on. You're not married, Ghana. Sana. Baby. Tatulika yo. Nitakachi. Ati wali. Honest. Are you sure? Jeba liko. Kale nawe jebale. Nakku. Yes. Mali was you guys are not serious. Career. Wait a minute. Jen is our friend. I know. You really know? Mother's wasn't you guys money serious. Career. She Like now them are your name ba. So what you get the connection? Them are not serious. For sure. Like Jen Mugwano Gwafe. How can you do this? Career. You promised. You know what? Sisani nakubela. Career now we need Career. Nina kuna ulimba. Toyiza kukera ku machano leta mukazi oyo wano. Wati wangi nkubidde simu n'ekimanya nti wali naawe. Olimba naawe. Kati bwagamba Jeni. Tasobola. Bwagamba Jeni. Tasobola. Bwuliriza gambye tasobola twakyogeddeko na. Lwaki tonkubidde simu? Lwaki tonkubidde simu n'ongamba nti Kereya waali? Lwaki tonkubidde simu? Sayina tasobola kukola naye nalekerawo okumpogganira. Okay, kale, sorry. Sorry, naye teshijja kudda mu kubaawo. Kati bwagamba Jeni. Tasobola. Mwesige. She's my good friend. Tomutegeera oyo. Tagenda mugamba. Naye kati ekyamu. Bwaba kitegere naye mukwani. Eki? Kali mutandike nti. Nze watandika oti. Kati ye ali yakuyita kabwensonyi kati weekazi. Nkimanyi okisobola. Kisobola baby. Yep. Come on, tugende. Naye sigenda mukwana. Ate kulala. Anti awo ng'abyogera. Okumukwana kinaawe kituyambira. Aba tasobola kwewaayo. Ndowooza yasobola kwewaayo nti nze nagadde dda. Naye onjagala. Simukwagala. Ng'ate ongambye ngenda nkwanule. Bino nzenko tugende. Tugende.
Gula wonja wakunabako. Mukama wange. N'okuboggola. Ayagala nkugulire ng'olina obusungu. Kiki otegeeza? Aha. Omuntu olina sooka omukubiranga essimu n'amanya nti ojja. Nakutontabula. Wano si wange. Ng'owo naye ng'omaze kukuba ssimu ye ate ndaba tolina nakyo okutte. Nakwani oyo? Eyo TV. Ekiki? Linda naye bonda bolooza sitegeera. Otegeera. Kati linda kukyogera nze manyi abantu abali ku TV. Oba oyagala TV nzize mu Uganda okolole. Nakku ebyo tubireke gulawo oluggi naabeko nina gendaga. Nze ndi bwerere sobola kugulawo. Nakku kiki otegeeza nti oli bwerere? Nakku ani yakulula ani ng'oli naye munda eyo? Nkugambye eyo TV. Nakku gulowooza ndi musiru. Gw'omanyi oba oli musiru oba toli. Olala osookanga kwogera n'olyoka ojja. Nakku togenda kugulawo. Kyokka manyi gy'ova teri biyigo. Osookanga kukuba ssimu n'olyoka ojja. Ndi bwereere tokiraba? Nakoya ajja kakuba essimu. Ajja n'akuwoganira. Kati gwe kibadde kukikoloza ng'omugaga omuwulidde waali. Nandi kikoledde ki? Kola bakuziyiza. Owedda nga tokola nga taliyo. Wadde sinayagala kukolola. Gwe sagala kunsiruwaza. Kati bwangoba. Tugenda kuliba obutayagala bokkola. Ha? Bino mbikooye. Obikooye? Fuluma ogende. Fuluma ogende ate obogambye obikooye. Fuluma. Oli munnaku tolina ky'olina. Sebo nkuyamba okubeeza wano. Oli yatuyamba n'atuwa ssente. Osegeera? Njagala oteeka amagezi mwaka akatweko. Ya? Oli ye mugagga, gwe mwavu. Ki ekikunvumyanga ng'omwana omuto? Bw'ojja nti olina amakulu agasingako awo. Nekeesiruwaza. Owedda tokola tuli wano tuli kuva ku makya. Naye olubadde omulya. Olwala olukonvuba. Necha tosobola kuziyiza kkola. Aye tonkwatako. Kale, I'm sorry. Tonkwatako! Wavu bw'abaaki. Ate olwala najja n'ogeza obutika gagatama. Toligisuulamu. Nsiruwaza nnyo. Nebino bigenda kukoma ddi? W'onoddiramu amagezi. Kyogamba tewaliwo ngeri ndala ng'oggyeko okubeera mu bulamu bwe buti. Bw'osirika weekosa. Anyway. Kiki? Njayi engeri gy'ekitereeza ekyo. Sorry. Kakati ani? Siina muno nazinzizaayo ondabira wano. Enaaki? Siina azinzizaayo. Nakuba ku makya. Okay, thank you. Okay. Fine. You know I love you. Naye sagala kwesiruwaza. Kisenge. I know. Toddamu kola bye saagala.
Stimbadde sina kiziyiza. Okay, kale tubirekere. Umudde. Amanene mbone kufema. Agaluza nnyo. Sinzireki. Okumazi. Kyala n'obuzannyo. Kati kano koolaba ke bayita batya. Nena akagala njakkaleki. Mubakolera. Okuyambako obutagenda tanoonya ngambo. Era nfe nnyonta. Okakasa. Naye bwe mbeera eyo ne nkulowooza ne nga sijja ganywa mu kkubo. We nnaatuukira. Omulungi wange ajja kumpako tuzzi. Esinzira ne nga era ky'okola tuzzi bw'otumpa. Tukkira ddala ku mwoyo. Mumeza amalala. Obulamu. Obulamu bulungi. Yali wanyirira bw'atyo nga tali bulungi. Nsaba nga omusijja kuluma. Nsaba nga omusijja kuluma awo omutwe. N'osigala ng'onyirira bw'otyo. Malabi omulaga ono omusujja gw'okuluma nga naakozzi kale. Kali embiri emizaali. Obadde wamuwuliza. Naye yamanda ajja kuba bulungi just togwe bwadde gumuluma. Kozi betagala kane ku ssente. Nga mmeka? Entwalo ngana ijja bamala. Kale onzijukiza nga ngenda. Ninawe. Nga tulakita. Jangu. Kanswera era oli bulungi. Tulina buzibona. Emirimu bano bandikemu obudde si bwakola. Bebe nagamba otuuka wano sagala simu ogiwulira. Nkandise musajja etofaayo. Mirimu, gimanyi mirimu. Nzala obonema nga mukazi we yakuba. Si yakuba. Okay. Ate ogamba ki obadde ombuuza kimbadde sikutegedde ki? Madiga nti kansuubire era oli bulungi. Tegubeera fayina ki? Nakubirako ku Lwokusatu n'ongamba nti oli mu nsonga zammwe ez'ekikyala. Kati ki ekireetera okulowooza nti ndi fayina? Ati kati ennaku ziyise Lwokusatu, Lwakuna, Lwakutaano, Lwakaaga, leero Sande. Nange ne ndowooza nti kuba ekiri nti leero Sande olabika oli fayina.
Omukazi olwo alina kumeka. Nafunga. Satu ndowooza kunya. Oziro nagenda wa mukazi we. Kisooka nze nakubira olwokubiri nga ndi fayini n'otajja. Kakati nze nazze nga ndi muwadde. Ensonga tozitege. Omuntu asobola okugenda mu nsonga ezo emirundi nga 8 omwezi guno. Ogambye ki? Ekyo ky'owulidde. Asobola okulwala ennaku emirundi nga 8 gyonna gy'abasodde mwezi ogwo nga wumulamu oluusi olunaku nga lumu. N'alwala emirundi 8 mu mwezi gumu. Naye mukazi wange nga yeekwatisibwa ali. Kati kyogende wa mukazi wange ate sinayagala kumpita mulimba. Nena kukakubuuze. Ondabira ddala ng'omuntu atalinamu magezi. Ondabira ddala ng'omuntu atategeera. Oba otegeera oba totegeera kyenkugambye kyekyo. Kakati ogenze tompadde. Baako nawe.